Zewa swa Emmanuel tubira ku live town ngabuli jo mujyo ko jemu kwasaga nyongero babuza ko no batumira ko kansubiye muri bulungi bwo mujyori la bana fa ba you know Rose Constructions bakola kubya kuzimba abatubereranga banonye ko booking ekifocho ate bajja kusoka kubanga bakuzimbira enju jo yagala okubanga obera muno kuwangalira ngatya agenda maso ne nokwe jacket yubarone stress za COVID-19 karandi nje tulimu anaye chiri wano abayimbi ba comediani ba socialite buli muntu agezaako nnyo kubanga abako kyakola maybe okulaga ba fans event ya chaliyo okubanga abajja ke kiubalo omanya controversy eri mu celebrity life ya Uganda oba celebrity wano mu Uganda butambulira nnyo ku maulire oba mabi oba marunji omuntu kastabange guli eri mutambulirako yeta china ko buzibu bonna he or she doesn't mind oba mukubiye ko guli echi kastabange atambulira ko so social media kuno ebadde beyimiridde nnyo olw'ensonga nti bangi tebatambula omukyala pia pont gumulaba kawo nga yebise esuuka oba suuka oba kita kiki ekyo ekirimu ebikopo bya bruni ebyeru one yavudde ne yegatta ku challenge you know challenge zibadde mpitirivu nnyo challenge yokuteeka hanga ku mabeere mujijjukira walo challenge ya fuluma nga yakwesiba pio eyo ne zali najeeta bamu abaana ne bamuwa ne tuva tugenda ku challenge you know abana bade balaganyite zaabwe balisha bonna mbalabe nga balago obwerere alisha tani kaone she na kweze bera ku Facebook we chide bakawa ndugu kumisa tukawa baji goberera apia pounds ya video na kiniega takweyo abingi ntiyo mu kubachala basimo kula biko bulungi kala enunja abantu baji matira nyo baida baba mwegomba bamukirizam of course ni ya video na abasabala za muko na abasamuliza wadengo no yenga buli joint public ino zuna yo wa postinze abana batandikido ku muvuma namwe mula ne bamugaba mundange twagala muziki so si challenge akade ke bani mazengo kola challenge zoko bikama soka ne pilo wandi badozi kuba mu muziki ne tugenda kuva mu COVID-19 yono ngo ina nyimbe zitambula tambula ko so si kutani ka kutwe bunzi zako na kutanga ku postinga bita sana awo be bantu bo bamwereddeo nenge kyo chamuganya ku postinga chimusanyu sango omuntu ne kuteka o challenge yakabi janzo kubanga anyumira munyega yebeje jola bakoye ku screen yo eitinga nawo mpola mpola omwana omwala pia pound jukira pia pound zono abantu fan ba fans tebamutegera bulungi bamutegera bamumanyi ne bayina perspective mwe bamulabida abasinga omulabango omuchali yasuzare mu bufumbo bamulabango omuchali yavira ko kenzo nede mu kwa okana kat so aina image yo jaina mu public abantu ne wabakoza akatu ngakasanyusa yengo omuntu table yo group of fans abamulumba okubanga bamwambala mu bintu bina byakola ki byakola so ono she's facing that challenge ne wabakoze chintu chona nga kirungi oba kiri awo kisanyusa ye ng'omuntu era ebyo akakundi akavaayo ak'abantu ne bagamba wewe kikyo tunoonyaako ne bamutabukira ne bagabiza nga bamwambalidde live and direct so tebamuganya kuba kukeyekolerawo naye nga ye ekyo tekimugaana ku postinga bintu bye era bikola nagenda nga yeyagala ye mukyala pia pounds bwatyo bwalabika ne challenge atasobodde kubanga aleka kumuyitako